Mkwana mkuu mulamu oko nyongere kujikuza nti akayimba kova okulaba ka Mary Butter kagamba nti sente enaku z'omwezi nga 10 omwezi ogwa December gwe mwezi ogujja 2017 omwaka guno mwetuli New Vision ekutegekedde omukolo nga gw'abaana tugeta Total Christmas Festival wali Nambole Stadium mu kisaawe omuzadde leeta omwana gw'omuzadde ojja kuyingirira bwerera ate buli mwana gw'oleeta ayingirira omutwalo gumu wajja kubeera ebyokuzanyisa bingi nnyo nga bouncing castles, face painting ate muleeta asinkane ne baana banne akole emikwano emirungi ekivvulu kino Total Christmas Festival, chiwagidwa Pepsi, Movit, Jessa, Jude Color Solutions, wamune Post Bank. New Vision, ngaye mutege so mkuru. Wabanga wakatoe yunga kutu vakubwa uluimba lwakuna. Lwakuna. Sho ene tiro kugwa. Zena manja Priscilla. Batumi deko nyo haba izi pa Pride College lunga la mpiji. Neba na mtu ndwe. Mwebali nyo okube ilanga mwela wa program. Akasenge jani na phrase jenja gala. Muluimba lwa Mary Butter. Kampala kugumi ya mtuwe. Yeah, bana inga tugugumiza bate. Yeah, oh! No kugumia wano. No kugumia ne wali. No kugumia wanange tugumiza mtuwe. Na dalanzi. Mutele. Nchiteke era. Kampala umanyi bate. Mutayigika. Muzibu nyo. Bangu zako echizina chempale. No problem. Walio. Nalaba empale mkuburi. Nienda be empale msaja nangama nti empale jino. Nti mkume tano. Ya designer. Emale nao. Ningame empale. Nungu eno ya designer. France. Lekaba na bachai nakati abagira. Nienga ya France. Ye waise waka banga. Ye waise waka banga. Nangame mkume yes. Mkume tano. Tano. Nienga kwa te mkume tano. Wali awondaba. Na kwa te empale na ajiteka mchi. Banzi leo sote naka makanji kusibile kwa mkakoni mkafeira. Ni kwa tempale. Kwa kananga siye yoji waguzi. Nesafule mkumi tanu. Nga wali taina walaze. Na hii alino mtuwe mabega wanu kwe state gira nga alu. Kampala. Anyway. Kati nendo kukua tempale kuna sanga nga walaba. Nga walaba bate. No problem na hii alie hii. Kati Mary Butter yadayo mkrim production. Ya simanyi ndo uzobaya chezi. Uwembi ulida. Music. Kinzo kubanga yadayo. Okay kati ono yechi. Onja kubie afro pop. Na inga stylo ja kubye mwatambulide atambulide mu stylo ya bakongo nti bolimba we balugwako owulira eyandi badenga sebene sebene ye ndonge iyo ekola ki tambula yenyeye ya bakongo green climax eyo mu end olimba Mary Butter nga je kino nze nchogera nti Mary Butter kali funa omuntu na mutegera nti Mary Butter ayimba bwati na muandikira olimba nga lulunji na mutwala mu studio ne bamukubira bulungi ne babwa Mary Butter nze kulwange kulwange yo mukuba yimbi wano aina kayimba bakaita oba visa mbuse sirina na visa kati ndi musindala nyonyo hani okay. Akayimba ku kalungi ya yeah. Akayimba obake yasokera ku aina potential nene nyo na ye omutawana eguli oba bamwetu rutu babachiu babali bali kuchiu bwe mitwe jabwe jikolo bate jikolo nena kana kayimba kalungi akayimba kano Mary Butter jayimbe bulungi alabise bulungi simulina ko mutawana nga ye omuntu nti ayimbye bulungi alabika bulungi asobola okuyimba mu kiruboozi kyekyo kisaaka bukirungi nnyo omutawana gwe nnina beba mukubide actually nze Mary Butter mu video ayinengeri yeekozaamu nga Catherine Bisasa nze nda bali bafaananira bwomulaba attitude yeyo bad girl agamba tomanyira correct kati omutawana gwe nnina Priscilla guli ku mukubi wa bivuga producer we. Producer. Ba kubye bine bintu ebya kutondo lwima lina message nnyonje nyo. Bobo gwe nga producer. Tobola ba producer bateba kola research na kamu na kedagala. Tebagenda kuuliriza nyimba ziliza ali wonkade. Mary Butter atambulide mu lingala. Kati wachi lifuna nyo mkongo. Omuntu gw'omanyo mugabe jangon osengekero lwimba luno. Roles zilingirira lidawa. Gita ena kutambula etya mulimu science mungi nnyo mu music oyo w'ekikongo naye gwe n'omalaga kuba bintu byakugwira na byakubatisa n'oteekako nawe Mary Butter bw'omala okuba n'oyokokola video n'ogituleetera omusango kukyengeza kugamba nti waliwo obunafu buli ku producer kati ye yanditegedde atya Mary Butter atali producer abiri mu class naye
emetutawanya kangeneke wa mukalazi nzibwezi jijaga denyo kwogera ku sente zo Uganda abantu bagala sente bayogadde nyo sente n'okuzo lekane tuzagala ebintu sibyangu osangira ndolo mpenge omukulu ngalimba abantu aba pastor man ugali kubandu nende kana tozidemwa amagezi lege tozidemwa amagezi oshige atina dalafa abakazi pankubudde mukalazi na dalaba kazi there is no way wasula kugenda eri pastor na kugamba ngenda kusiga mafuta mu bitundu ebyechama and you stupidly remove your clothes enough abakazi tudemwa amagezi tudemwa amagezi zenkubulize tudemwa amagezi bangala nyo sente wali tatua kala sente abakazi tudemwa amagezi mutunge byechama chichia tudemwa amagezi zenkubulide abantu bayino yiya sente bakabazi yiye Nyonyi bitimu gena kwa ni mwana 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 sente kubanga yakala sente bana tuno kupamba na life a message nze njagadde naye musical itonkubye tankubye njagadde mulimba ne muimbi mulunje naye musical njagadde lawo message njagadde lawo kale mumpe maxeza Mary Butter njagala maxeza Mary Butter ola program akasenge genet okutuka ku nkomerero tugende ati mu program ndira mvuka boyogerere mukala za muode 5 batenya Oluimba geza geza mulu radio and wizo tujalu kuba wikeja, bate. You forget that nawe oja kuba fala. Gabuli, jowo mvuma fala, bate. Kage, Biba amu bate mu makanisa, abantu namba. Biba amu. Biba amu, Kale, ngeenda kuva ku namba nya mpaka ku namba emu. Sente ola Mary Butter. Message nunji Mary Butter. Ndi kibulirani. Sam Matthews walikaga wayimbye bulungi. Kabaka wa mutima gwange. Kabaka wa mutima gwange Fiona Mukasa. Si wakanya mutima Lady Bahati. Lady Bahati tujja kukuba na yes enyo Lady Bahati. Kula kudumuzi nyo. Ekitufu kiri nti Lady Bahati tajja kubwa kubukedde TV 1 ajja kubwa kubukedde TV 2. Ekitufu batayinza obutayagala kubulya mazima wamma. The moment oluimba lwa manga si lulungi naye ne luta suliwa ojja kubwa kubukedde tu si kubukedde TV 1 but you know baka obusemba yo ngasiba obaka ngo obusemba yo next week to late oluimba lwa geza geza mu radio and wizo tujja dukwa mbanange ba producers mukole ku research ba munonye ku bantu babayambe kale Zena manja Priscilla, program muvubuka woyogere yeda. Kone bazanyo benkoze nabo na koralero, omulina nsubuga ku camera ne mu control room waliyo Nicholas. Mukama Katonda abankumire, sigala kola muvubuka woyogere. I'm a winner, neighbor, I got over loser. But why?
atema mutuzimbira kedi Vene tupangisa kedi Netufiru omwe mali But it's okay Se manyera tulifunira mkufirwa Mungamba mpoka na ngampa wana Nenyimbo butambala Kastafu nesiwele la wana Nekasukali kama Wana wanta dogu kama Wensi jaka no kenina Otuna nyanyo tunga chalano Sima cholo ninonya wafani Kera kwe zuku kanaba kwe yambala tukende Tuye Sente wa Sante situ gase Sente situ gatu